Wali. Hey. Banaye mugamba mutya. Mwebale. Abakulu bonna abali wano nkyalo ono owa wano National Office n'abantu mwenna abali wano. Nze okuyingira mu kintu mala kubala. Nze siyingira mu kintu nga simaze kukola ki, era sibalangako kintu kitaliiyo. Ekyokubiri, nze seekweka. Aa, nze bwe nvaayo nvaayo. Buli lw'olaba ng'omuserikale atayagala kwambala yunifoomu, ranka ye aba takyagala. Buli lw'olabanga omwana atayagala kwambala yunifoomu, aba tayagala ssomero. Naye nze twakadikolika ng'eri kiriya. Mu buli kintu kyonna mubeeramu entalo. Waliwo abakusiba ebikolokomba, waliwo abakola ki, naye ekikulu kunywerera ku ki? Ku nsonga. Tunywerera ku nsonga. Ekyokubiri, nti ffe tutunuulira, nkugambye tuli basajja bakulu. Ntunuulira ekintu. Nze nawandiise dda akatabo kange ne mbagamba nti nze nga bwe ndaba ebintu, muzeeyi akyaliwo emyaka emirala 10. Why? Lwaki ŋŋamba bwe ntyo? Kati awaani? Awaani? Nze siraba gwe banaawa. Okukoleza omwana tekitegeeza nti essowaani tewali, naye abatalinasobola kukola ki? Tuyina defilement ne rape. Defilement kitegeeza nti omwana tanneetuuka, naye ebikola omusajja byonna oba ebikola omukazi aba abiyina, naye ate bw'afumbirwa bamusiba. Kaakati nze bwe ndaba abaliwo bonna abaagala obukulembeze bakyali ku defilement. Nze ndaba yange bwekola ki? Ekyokubiri, bwe twakyusa constitution ne tujjamu term limits n'emyaka, twafuna player coach Kalasa Bwala aguyingira. Kasala banga mukola emivuyo ekisawo akikola ki? Kubanga tayina, takyalina term limit, tayina ki? Mukitegedde? Tuyina coach player. Omupiira bw'akwagala agukola ki? Kasaatula. Ekyokubiri, eggwanga lino pulezidenti yalijja wala. Yes, omusawo okugamba nti ogira okyali ku kitanda tekitegeeza nti akuwalana. Aba ayagala oddeyo eka ng'osobola okutambula. N'eggwanga omuntu eyalirwanirira alibalira. Kaakati bwe ndikwasa bano ne ndibakwasa, mba nnalwanira ki? Nze byange sinnamanyi, kubanga munange nze ekibatiisa kyendaba bano nabo bakimanyi, kubanga tetubagambye nti tetujja kwesimbawo. Tujja kwesimbawo, akalu kajja kubeerawo, naye agenda okwogerera omukazi gw'alina ewaka afaanana ne gw'atamanyi. Bayinza omuleetera ssenga ekyabadaaza. Waliwo bentunuulira abatakula emitwe. Nze munnange siri kiwuugulu, nze nkubuulira bubuulizi, ne nkubuulira nti ekyo ekigenda kubeera ki. Nze mu ndaba eyange, mu ndaba eyange bwekola ki, bwe kiri. Nze mbagamba pulezidenti tukyamwetaaga okumalawo entalo eziri mu gavumenti. Pulezidenti tukyamwetaaga okutulekerawo omuntu ate atuzze gye tuva. Oba akitukolera kati oba akitukolera mu myaka 10, nze nagambye 10 nti tukyamwetaaga emyaka emirala 10. That's my argument. Naye tetubagambye kubanga bano aba opposition batiira kibo basimbewo owaabwe. Bano aba opposition babakangira bwereere. Waliwo kocha alonda bagenda omukuba peneti, ye aleeta wa goolo bali ne bamusi. Naye mmwe lwaki mutya? Lwaki bano baagala okuyingira mu kasenge kaffe? Buli batulonderana oba mukadde jangu omusindula endiba agwe, gwe leeta omuto. Tutegeraganye bulimu bannange. Bano bagambye nti ntandikwa tutandise lwaleero, naye ebizibu ebiriwo tuleme kufuuka nga binyeebwa, bitokota nnyo naye bikka mangu. Omuliro gwe tukumye gusigale nga gukola ki? Nga gwaka. Kubanga ebintu bya gavumenti ebisinga obungi bibuguma ate ne bikka omulundi ki? Wabaawo ababinoonyaamu ssente katezibula nga badduka. Waliwo ababazze okulwanira ebifo bwe bibabula nga bakola ki? Nga badduka. Naye bwe muba nga mukolezezza ekintu kyammwe, mukikoleze kikole ki? Omuliro guleme kuzikira. Ate meseji yaffe mutegeere waliwo abajja otuyingiramu. Era olunatandika bwe tuti nga bagamba abo baabaguza, abo baabakoze batya, abo nga muggwamu amaanyi, nga muggwamu amaanyi, baabawadde ssente, baabakoze batya, baabakoze batya. Nze mwabadde temunnabaana mpita, mbadde sibimanyi, naye ne bwe ndi akatabo kange mu mmotoka nakawandiise dda ne mbagamba nti embeera eri mu ggwanga nze nga bwe njiraba. Akati kammalize nga mbagamba ebyobufuzi biringa mupiira, ne bwe tubagunda eggoolo 10 tuzibagunda. Kasita muba nga temusobola kukola ki? Ball control. Temugamba nti ate banna naffe mutuweemu. Omupiira tebagugaba. Yes, kubanga kaakati ne bwe tugamba nti era akomewo, era era obululu tubuyina. Yes, kubanga ebintu byaffe byonna ebisinga obungi si ba opposition nti b'amaanyi, nedda. Ebintu byaffe ebiseera ebisinga obungi ffe tubyeyonoonera. Entalo ezaffe zetwerwana zokka. Opposition teyina maanyi mu Uganda, tebakulimbangako. Opposition teyina maanyi. Entalo zaffe ffenna abatukuba abatukola kisiba opposition. Kasita tukitereeza kiba kiwedde. Ate nze bwe mmala okwogera nga neetambulira, era bannange mundeke ŋŋende, nze ebyange biwedde, mugende n'enkola yammwe mu maaso. Tweyanza nnyo Mwami Tamale. Ndowooza muwulidde bwe kikola kitya? Bwe kiri. Eza transport, mwagala muwa transport.